Abawagizi mu kazempaka beeriye mu bungi ku Festival City okusobola okunyumya emmotoka z'empaka ezibaddewo ku wiikendi eno nga zino Lwakataka ne Ssebuguzi basinze okubasanyusa era nga bwe wawulira bakuba enduulu. Olwa buno mulimu abantu abataddemu ensimbi nga bano bagamba basazeewo okusikiriza bannamukono okulaba nga bawagira empaka zino nga wawulira bye bannyonnyola lwaki bavuddewo okuziwagira. Esala Launch esangibwa Nnyenje nga ffe twaganye emmotoka mu kusooka endutandikirwako tuziwagira buli weziraga. Ekirala Esala Launch naye mu race ejja mweri okiba munyi muganda wange. Esala Launch yazze n'ebyokunywa tugeze kola twese sound eri abantu bomu ategere emmotoka kyejja ajja mu byonna zesobola kwebaza bannamukono ne banna Uganda disitulikiti ez'enjawulo ababadde wano olunaku olwaleero ku Festival City nti nno kyo kitulaga nti nno tweyagaliza. Esala Launch kano kasonga okukagamba nti mukwano gwa musajja omu ku bavuzi b'emmotoka Lwakataka bali bwe bati ba mukwano era Lwakataka weda wali awo tumya naye kati tusazeewo ntugamba naffe katuveeyo tubeere nga tukompitinga mu mmotoka ze emmotoka esaayo nese omuganda wange gera bwetuka kyobala kuliko tiimu Esala Lale team. Okay. Bannamukono njagoba si mukono yokayoka bannayuganda bonna disitulikiti ez'enjawulo naye nga ofokasinga okuva ku disitulikiti yaffe ey'omukono nti ayagala Esala Launch esangibwa Nnyenje. Bw'oba oyise ku luguudo olugenda Kayunga Road otuuka e Nasuuti n'obugabubuze bw'otuuka e Nakabago era Esala Musazi ekyuma bataddeko ne Kolansi waali. Kolansi akyamanadde muleke katono nnyo dakika oba otuse Esala Launch weeri esangibwa Nnyenje mu tawuni wennyini awo wennyini walaba round about way totuukayo but Nnyenje otuba ko Nnyenje ofunye Esala Launch weeri. Bw'oyise seeta bw'oyite Bajjo otusanga bw'oyita ano abojanga tugeze nti over wano entaawo ebana bannamawulire nga mumanyi ebitundu bingi otuuka entaawo awo branch nga booti era wenyini ojja kutuuka ku Esala Launch Ennyenje. Okwenyigira mu nteekateeka zino ez'okulaba emmotoka z'empaka ate ne mujja ne mubaako temugatta. Kino kyentegeeza nti ebyobulambuzi bwonna oba obigatta nti ne restaurant hotels tulina obitambuliza awamu. Bw'ogenda okulaba wano ekifo kino engeri gye kyateekebwateekebwamu tikirwabwamu mmotoka za mpaka naye ogenda okulabadde okulaba environment eteeredde obulungi. Abazungu wano we batusingira bategeka arena kubanga kakati wano waalibadde era wakozebwawo ebintu ebirala nti tulina ebifo ebiteekwa okubuumuzibwamu abantu nga bya butonde. Ogenda okutunuulira wano emiti egy'enjawulo, emiti egyo nga gya ddagala, emiti egyo nga bibala, ng'omuntu asobola okujja n'awummulirako wano mu kifo kino ekiweweevu eky'obutonzi. Ate nga tisikukoma kwekka, bw'ogenda okulaba Abachina arena zaabwe nti basambiramu n'omupiira, naye mu kusamba omupiira tokoona ku muti ogwo. Era nga waliwo n'ebifo ebyokwalibadde nga ssaawa zino amaduuka ageetoolodde. Kiki kyentegeeza? Kye bayita ekyobulambuzi.
bw'onooba onookola ebyobulambuzi olina okugatta n'okuŋŋaanya ng'emmotoka bwe zino zikuŋŋaanyiza abantu bonna okuva mu bitundu ebyenjawulo ne baba nga bakuŋŋaanyidde wano. Era olaba nti restauranti zonna zikyatunda wadde emmotoka ziwedde naye ng'olaba nti abantu bali mu leisure time. Kiki kyensembyayo ng'omuweereza wa Ssaabasajja Kabaka? Mbasaba tugatte obwongo, tugatte ebirowoozo mu ssaza ly'e Kyaggwe era ku mulembe gwonna ogwa taata Oweekitiibwa Vincent Matovu Ssekiboobo tukulaakulanye ebyobulambuzi era nga buli omu kimufuukire ennyingiza. Nsigadde ndi Patrick Ssekabembe nga mbadde wano ku Fesitino okulaba ku mmotoka z'empaka nange omuzannyo ogunnyumira obulungi. Wambuza ebintu bingi ku SR omupiira ekiyitibwa abantu b'ennyenje ab'ebudugala. SR yasawo n'egamba buli Kyaggwe lwe beesamba ku Bishop waggulu awo abo bonna SR erina ttiimu naye bonna bwerawa ennaku z'omwezi nga 28 SR launch yasazeewo n'egulira abantu baayo bali abantu nga 40 CEO yabagulira tiketi ezigenda okugulira ku Bishop waggulu awo. Kunga bukuzi bannamukono bannakyaggwe wazaalayo oba okolerayo olinayo omwana fena tubeere ku Bishop. SR launch yo yasazeewo n'egamba ekikwagala ne Kyaggwe towa mwana wa nayiba mmere nga towadde wuwo.